omuyimbi gwe nawo obudde yali pinki ate namu obudde lwakuba nti yali mwana muto. Ekyo kankikubuulire. Abayimbi abakazi abasajja bonna bankubidde amasimu. Ekyo kankikubuulire. But alien skin namwagala nga kyali wange. Okiraba. So bwe twabadde waawo nze mu byonna kye nasinze eyo video ng'amanyi abadde bakuba alien skin oba bano abantu ba NUP gye bagenda okukozesa nga advantage. Nze nadde sifuddeeyo. Za alien skin bwe yandinkubye oliyi singa tewabaddewo kamera oba nti bijatambula balikodinge. Nze sandi kifuddeko. So Narongo, natuse waka nepanga na stress zange nengamba oba kino kikiri. Nembala abalamu nze banga limaze nalyeni nobwo buzadi uno ya masimu gankubira na watali nsonga kukubira na gamba abaho ngo obuze era ne simu ali ne skin je yankubira ujashemba yo kunkubira na liye Tanzania juzi juzi ekikagate nankubira na ngamba franka ngo obuze juzi twali tugenda guru nena ne gundi franka katono nyo ebimu bigambi bwambo mwakunganya sente musango tekyamunyiza junior junior turuka abantu enkumi bbiri mu kikumi ku bantu enkumi bbiri mu kikumi kyemanyi waliwo yawa alien skin nga fanu esente bw'abanga waliwo omuntu eyawa alien skin nga aziwadde abaho nze tebampanga ku wadde n'enusu lukumi ezaaki zaaki mbadde nsaba gandeko ebigambo bino nve ku live kubanga ndi mugenda tambula nja kuba mbataataaganya abawo omuntu yenna ng'abaddeko kyaliiwe okuloje wandaze ku alien omuwangayo sekendi chance nga tonnanyiiga artist n'oyogerako naye n'ategeera obulumi bwe olaba tabufuddeeko n'oliyakitinga nze nkusaba bwaba nkabadde yakusesola gamba nti kituufu kirungi naye kino kye nkusaba kuba nkulabye otaddemu nnyo effort ng'olaga ntoyagala nnyo kibanda waffe nkusaba omukubire ku ssimu omutegeeza ensonga eyakunyiiziza kuba nze ekinfuula mukwano gwa kyumi oba junior bwe nfuna ekinyiiza ku junior sikwata ssimu nendi kodinga wabula nkwata ssimu yange nenkubira junior ne mukaa junior kino kye wayogedde tekyampuliza buki kyekiraga nti ndi mukwano gwe kuba nina enamba yeyaki ey'essimu naawe kino nkikusaba ng'omuntu gwe mmanyi abawo nga si bya intaneti si byaki omukwano gwe walaze alien ffenna twagulabye kubanga ffenna twakoze kye tusobola naye nkusaba ofuneyo obudde oyogere naye oleme kumunyiigira lwa nsobi emu kubanga bakyali baffe batukosa ensobi yaani Nalongo abantu babeza abawo yabadde azunga nnyo mu nyumba ensobi yaani Nalongo ensobi siiyo abawo wabula ne lwokuba alien yadde yakava mu kkomera nga wonyonyodde nti abamubiri bamubaddeko bangi ng'alina okwogera gye bali kabadiya n'akukwata nti n'amugamba munno mute kitegeeza nti yabadde afokasinze ku bintu bingi naye yasobodde okubuuza jobless mu jjumba nti naye abawo aliwa ekituufu yamubuuziza jobless n'ankubira ekyo kimuyani ansogoze Nalongo nze siina byenjogera ku alien era siminaako obuzibu kuba agenze ku interview gye badde bamugjako n'ankubira essimu ne babirikodinga so mu abasudiya musudiye byammwe alien bw'anaabanga amanyi talina kyajja okukolawo okusingawo y'amanyi but nze mumanyi nga mukwano gwange nsonga lwaki nayeewo mubiri era nze ndi wantukwebaza nga nze Nalongo alina omuvubuka gw'abeera naye kufa ngo noono atunda engoye w'ebirevu ebingi akedde n'akola live ali kundabisa ali kunvuma but beefuula kyali waliyeni era be bamu ku bavubuka abamusuula nga bano abamutambulirako ne balikodinga ebimukuba oyo omuvubuka bamwita soni anti kati abawo olaba tonyiigira bali bantu balala gwe kolagana n'alien gw'omanyi omutegeeza obulumi bw'olina ku bantu abalala baali nabo kuba buli ky'oyogera ate tekikosa baali nabo kikosa ye kyumi tetukuliza yogera kyumi okomeo kale okitegedde abawo nkikusaba nga kyali wange nti bw'ofuna obutakkaanya n'abawala bange bentambula nabo novaayo ng'onyize n'ogamba mwana Nalongo oyo yabadde n'abawala be ne banzalawa bali abawala tebafiirwa nze nkola ki nkuwa respekiti era nkuwa ekitiibwa nze bye nakoze wabirabye ekyo kimu ekyokubiri siina budde bunyumya ku alieni ekisooka nze nekedde nenkola vidiyo yange gyeri ku peji yange ebyenjogedde temuli bya bulimba nenetondera be navuma kiwedde ekyo kimu era nze nkusaba ne vidiyo eyo ogiggyeewo abanga alienikyaliwosooka ompulirize ekyokubiri nze siina budde budda nti ngenda kunyumya ku alieni
ali ni yepa angisiriza franka ni yepa angisiriza oba na ye yambelera wo oba yali yambelede wo sivitegera oba nange namubelera wo byona byebyo batize sola kuna rutaro kwali yeni oba kudao kuba nze we nkomo kwe kuba nali yeni kwanze nesi muzefunye eyo video sawa zine ndi twara 3.5 elimu 8 hours viewers nesi muzefunye nokuba mu state house ngabankubira about that issue okiraba ne bambulira no musajja gwemba denjogero wa state house gwena mutwalira era na yankubirye nanga mama de kusabati oyomba nali yeni skin kwa makweyo video yes, so nze sora kuyomba nali yeni kirungi yankubide ke simu ye bana aba manyita kya kuyogera maso akore birarane tondero bai aga awe gu yogera chuma anti kati olaba president aba oyanyize abadali nakugamba inveko Neka tinze president, engali jota naba kuwasa, obusungu tebweta agisa muntu mulu. Obusungu waba kungo. Neka tuli kusonga, atuli ratu. Neka bao, chumengena togera, akwa dingile kusonga ya badone alien skin inga kugamba vao. Abao, oitilizo kwa agalo obutala, ato obutala, obaka kugasa, obate kakugasa, goyagala katala kakumulisemu. Echo kubiri abao abantu bonna bamanyi nti oyina sente bo wajjango oyina sente Julia kambe kulaifu yo soko dize we manja garo obutaro genda juni ale adini skin uya badeje yampise echo chimu oyo mwala yakoze video te yakana nabya agenda okogera bano be bagenda okundetere kizibo sanga ngeze mu mbere yomba na adini skin sibo kiri Julia made nwanirira adini skin okuchako oyo no stani yakora wochi ekikopo kye nkubye byonna na buli kimu byembere de adini skin ono yakora wochi wano ko platform buli omuntu mu omu no linda ko Julia bwetwanga tuli bintu bya chikura ate no leto na jubisa nze nja kuri yakitwa bayonge ku adini skin ku ono nze sija yomba na adini skin sigenda kukuwa nze o adini okubera wali yampise okiraba ate na abadini nalo itebera ku adini vanirira Bane tuli abawo inenso bisigenda kukuwana Juni ya nalonga abawo inenso bi achisusa nze ya mtu wale wafu nze alien yokulaba oya abawo abawo yambera konga ngamba njagala laba kwali yen njagala laba kwali yen nalonga nze ya situla abawo ne mula mumpulira nze ya kwata franka abawo ne mulaga alien Franka abao nata niko kuwa alien sente mpitilivu. Na henga nze ya mulaga, ngane njale numa. Pati abao, ayegala tumuwane. Franka abao, aina katala. Tokenda kugata katala na buwavu. Sente na kugwako, kakati nao ayegala buvujirizi. Alien skin ya wada kusubira mu milioni inga tano kumukulisayo. Na henga na henga mbili ya kuse uoto zirina. Chovola ba ya kugambia vayo. Ebe byo waza musimenya wasasuri ya mama gude enju ali yani mwasula mnyuba ya mama gudo kati ya franka abao ogaseko obutasoma ogaseko obwavu ogaseko obutaka na magazi mazale ogaseko obutala byonna byeta sikukwevu toyagala kubuulirira Franka abao na yenze chumi ndi chali wonze yakulaga ali yani bwobojukira notandika okuvujirira ali yani omusimbi ogutokomoka Nota niko tulabanga ba malaya nga wetu walewa alien nga fete tuliko. Nota niko kuo, nobelanga fea tutuwala yo. Fe alien tuamula ba dada. Wabadochi manyi alien skin ya nkozesa. Wabadochi manyi kogwe flanka abao. Na yoga sobu wavu. Emputu, obuta ima. Akatala, obigasa wamu. Ate bacha akumulisa nnyo. Ate alien singa bali tava mu komera nga ali mu bibye. Bade bajja kuku baka akawala ata akakulinga endabirwamu. Mboli mu bulumi, bulumi ki bwoli mu gasi ya biki byotugamba. Kasajja gwa mu mota kyusiriza court. Nzate nange sidamu kulaba mu bintu byange. Nja kuku kuba oluyi obanku linnye ku mannya ago ge bawangamu. Kakwano kamwe kano ka Franka abao. Kavu tekasoma Kaina akatala tekaima. Katika kagase problemu zako zonna wamu wamu. Zikacha akala nyobongo. Franka abao jaku chiulia mdobo zidi acha agulanyi.
Nza chino chikgamba. Obo njagala njagala batu njagala bideke. Wakoma okundisa. Mubiri gumu. Tule mubiri abiri mwe tano kutu yingira. Sicha kwe taga. Tocha andisa. Tocha asuza. Tocha akulachi. Katituwa fuka ba mikwano. Erawe mba nkubo uluseke. Nkubida muna ululo. Weba mpa milioni ya ba mba nino kuweleza ake kumi. Kubato linoli muna kafeche. Wanatuwa kweka ili la flanka abao. Nen kugamba flanka. Tuina mkwano gofiwa mweya na omu ya gei masaka. Tugenda kunalize mkubo. Oveke bisirani. Abao alike chikoli mwenza. Chinongenda kuchimu gamba. Bwaba nchawa nchawa banja gala njagali. Abao fetu wakuleta kumapu kuna. Nzee ya kuleta kumapu kamuwa kogela kunu wabao ne nkuleta. Na yotu fuki dechizibu. Tukubuli echisoka toina chama. Toina chama. Ebya bintu bya government sebabi yogela yogela. Ochavuga make kisi. Egwa muna omuka. Na wawozo kwa lila government. Which government are you doing flanka wabao? Nonsense. Kafeche. Oba mwaba achaba ima. Aliani skeni ya ngambi ya badaja kukuhulu inenga ya kavamu kukome na ngataya kala kulaga bala muzi reaction ye. Kaita demo butala, keta demo aliche kajamu. Na wocha ya ambali na soki si, musapatu, na womanyi ila abantu. Obulumi ya mbukulofe, obulumi flanka abo obulimu aliani yoku kugo. Njaga lofe na bo, tutekua mulambo go, tukutuale kasese mnyumbe ya kulemo kumaliriza. Musajja gwa inevi okukola o ine nyumba yale mirakolo plate. Wazimbe nyumba ngolinga azimbo obwaka bakango cha ina cent. Saka nezi kugwako no tunda buli chimu. E nyumba yale mirakolo plate. Owotya mama kudo ba muzimbi lenga naye wenyini osula mu lodge. Flanka abao. Nze flanka abao nakowa manye milundi jonta ambuza nenga ne transport ya ndeta tomulina. Ngero jobless billionaire ya kuyamba na ampa transport. Mida mocho. Kati abao ya kuzeji. Abao ya kuwani de junior. Junior bino biyaba, nene bino biyaba ya ye. Abao inobu zibuogu. Ate junior li muganda wange chino nchoke nanga ndi wano. Togezanga kono tisa tiso muntu no gama ntio inaba nene. Bulu wa gama ntio inaba nene obamu siru. Katika sajia guaka kolofi wa siri wala dagwe kabao. Wabato inabi ya kukola, jangwe wange o masturbate ingenga o yozenga ne matoka yange. Nkwe mituwala abili omwezi. Katonda wange. Akasajia katumazeke minembo wano kusosolo midi. Mbu alieni, nkagambi alieni, mbu ndi kumachupa, ama nyigampe demunga ndiye wange. Uwochi, neloji zibazizo, olokuwa osuze kuloji okufale wajia mchibuga, olabange nyumba yo. Ogula butu ya matoka ya flanka abayo yo markets. Yatula no kutula luango ye na angato. Bizi jitowelera. Asura mumato kwa otole tumulume nyonga afuna wapaki nga kumpi nebitala. Nga yeba kawebucha nga simbula. Na ye manjira abantu. Flanka abao. Fela butoke na neba ntutuba manjira mboko lila government. Which government are you doing kwa abao joko? Atatari agenda kukuyamba paka ngoga. Jini ya mbade nsavo mtu oye mtu yonjo gire mkatono nage ngende. Ukazokena nge jogeru katono junior. Dikiteta linda. Kale. Abao yogera. Mumuting, anti. Eka nene. Junior. Wanji. Jekusubu za chiri chimu. Oba lieni yako zechi, oba yako zechi. Zesina chensura kwa nukura kwa lieni. Mpali spekte simye jakede na kubira echo chimu. Yes. Abantu nga wano baino okubera o. Junior, omutini waru kwato mutwaro gwe simbi na agukuwa. Mwe respect. Echo chimu. Bano bola babano, nsege, nkwenge sekera yengeza. Ochitegera. Mubantu wenari imbele deo kumidia ono wenambe mu. Echo chimu, oba nsura motoka, oba ndumunaku, oba ndichi, ze franka sifudeyo. But, chenjaga rukugamba, junior, nze, nubwe kwa andu kugambia, titugenda kubitara bie wande geya. Nandubadinga angenda one alieni skini ruansonga.
kuba muyiridde we chikopo junior nakukuba no wetonda nenkuba barista timo agambye zeteri muntu yali anditing siza video ku page yange abaho ya chikora yeka nenkuba lilipazo yali ampadde ko milioni yensimbi lamarwe yanvu mabo chabujukira yampaka akakadde kensimbi nganjoza ayoza nenkuba lilipazo nagamba Frank I'm sorry netonze sonywa wachiraba mhm nenkuba gundi yani nenkuba kisa cha mukama arike mundu akolera mu 7 ze franka sina gwenkolera salim sare yatutwa rajuzi natu obusente bo yatua but njagara NRM echo kanchi kubulire kisa cha mukama ina right ensinka na nankuba masasi nekati bobo labono musiya zaruwa na alikogerera elinya lyange ali kunvuma ngabwe ndio munaku which is okay obandu munaku katonda ya manyi bati oyinza okufanga totu semu kota yange 10 echo chimu te gundi junior alien skin olwakedde kumachana nkubire simu ne bwabanga yankubye mpumu rujude muwa respect echo chimu were ekitibwa kati bano befura abamwagara bate bamwagara omuntu ayagala alien skin ngori abawala bonna bakadama baze mune bantaginga mu video ngabasa ba franka utubadde nawe mu struggle ya alien skin tukusaba bireke kateno ono msiazi wa dawano natandiko okusesa mwenku franka mpanisa omukono gwange gwaddyo tuluka abantu 13 mubina sina kigambo kyengenda kuongera kwa alien skin nkoze video yange najiraba nankubire simu era abana babiri kodinze wesesa muliro gwo gwamanyi ekyo kubiri barista I mean bambi furanka ankubira deka barista ankubira sokwa wali abada ankubide junior junior ekisemba yo ekisemba yo ze mutima gwange niwe bandi gameti ogambye bagame mbuze njagara obutala ne sawo chali wange ye yampise ate namurwani ridi nuko andubadde kubera ntinda nandubadde wo ze sina bintu byembera mu byabayimbi bune bwe nkubulira amasimu gabayimbi geni na abankubira amasimu buli kimu bati alien skin mwagala alien skin yankubira simu gabali ku live ne jobless yali won nangamba franka rwachi tocha ja kufangoni ne mugamba sija kufangoni rwa coach kilmet wenzi ja wantu nulira bubi nangamba wano wangi si wa coach kilmet alien skin yali atude motoka yange ya rice ngono gwali jogera nalekawe yeye bei okutali mulundu gumo bei biri ne tugenda ku business issue okiraba so kati bana abono msia ziyasudiye byasudiya but inze sigenda kwanukula alien skin video njukoze ajirabye nankubire simu ne kigwa kati gwe sudiya vuma ze sina budevo byange biwedeyo junior mbadde nsaba njogereyo dakiika emu ngende ebyange mbimaze junior omanyi lwaki franka abawo ampita omusiyazi yanteekamu akasolo ke ne kagaana okuyimirira omusajja omukulu oba otya n'akasolo akenkana aka fresh kid omwana omuto toyima naawe okumanyi weetambulireko ofune eddagala osobole okubeera n'omuggo gwa musa franka abawo gwe tekikunyumiranga mulinawe mutambudde balista tima ayimye junior ayimye ng'agwakako kalinga akakuba ebbusu ng'omusiya n'ekyumi tokuba nnyo franka ye muntu wo tokuba nnyo tandikirawo balista junior nakusindikidde video eyo ng'ennaku enkutte blaza nakusindikidde video tusekemu byaffe n'ogikwata n'ogiwaabawo nakuwa da video byaffe bya kyama tusekemu n'ogikwata n'ogiwaabawo nange naku yangu waise we naku eddakiigezi abawo nankubira essimu junior nawulidde bubi bambi franka amazima mpulira bubi ku lulwo ne franka yiga abantu amu franka ne wobeeteekako tobafaanana franka toli muyaye toli ankwacyo toli amira tofuwa ya de sigala oyagala kikufango ni n'omwenge tanywa
Franka wadekale tu kwa gana nyo nekati abantu bewe tekamu wakati nawe tebele zamu eno championi manya wichi eno championi wichi wano ali enika badi ya magumba kere meti atene Franka abao mzine suti nogo mtuo kwe parata kichicho uo ya gela kufangu nika kaje nisikini wawela kutuga na wako mtumuda osano jewe tuondela abao osano jewe tuondela abao mkame kare abao sorry ya Chazebubi, na ya sore, toi nacho vako. Kwa sababu wabade musajia otanu. Kuwa kakumuli junior. A, wala vya waba imbi wameka kufangoni. Wabade wa muimbi ogu, aganaga. Awasigadewa na tena nobugu wala vyewo. Oshegera, neka Franka kakubye mundu ku interneti kunu. In fact, Franka asinze ba tikitoka wona. Wade wa die hardi wa alien. Okumuru anina muruta unu. Alien tawani sasude Franka wote. Ne Franka tena. Echizibu Franka ino wuzibubumu. Bova yo kuogera. Tosiba oyogera bulichimu. To inabia amamu usimu no. Kati oyogede mwage na mofisi ze na alemu. Menya bichi. Onati ya utu uliane bigo ya pama afana na karachi. Franka ze wano wayaga lokunda bisa noja yo. Odiyo zangenga kusaba set. Noste ya ku internet. No zizanya. Ensi yona nebuli yanga wendi omukuyu oluseke Pro Max. Franka funa kubyama omuntu nomba mukyankana nyemuko funa kubyama ate Franka akubulie ali ani sikini necho che yakoze chibi nene chade chikuongera kwakati nakatutudde tuli abantu 13 muru nana tuogera kugwe what trending agoli kama ulie chitwale positively. Bova yo kuyomba, yomba vya ulijo, to yomba vya achama, koze chigene lirwa. Guo gendo singo funa muu. Fuma notuwa yomba ne doni kulis, ne muwa kumasanyarazi. Ne nyomba ne nafunono, manyani ono, manyani ono, presidential advisor. Atafuna masanyarazi, ne chengeza kama Franka, mwene mbela yona yona, guo gendo singo trendinga. Oshegera, ne Franka katinawa otuziza oyamba de sweta, badia wasanya wali muziversity. Emibiri jiri wabweru. Era olaba yakugambye ko newe bwala bwala newe bwala ngo munyakole piwa enyiri wakole nanangi. Sirechi utangeri etengere. Newe buzabuza boti. Ngo olaba era tebinyuma bulungi. Franka va mu bayaye genda wali ku presidential house wobotula genda ku parliament era benu va ku fangoni. Fangoni to sana yo. Kati na majuni yageze ku court ngakubye chikaluche. Era we yatunde batigala abona tamufanana na avuge motoka ina akulachi. Na bavira. Yebo. Utsegera. Yebo. Polisi polisi. Wewe bali wali wa watu kama chifo junior nola bedalanga mazima. Weka kati kawo weka kati sito sana ho. Ne Franka nona chiku kufangoni. Nogwo mtu yego guli soba. Okuzona soda na kurukuruba. Oli wali wali kumasaja banywa kayaga kabu. Bari kumairuni na kurukuruba wogo jo unyeswera. Ujo nyoka kenswera. Franka, bela musajia, ori musajia wange nyo. Aliye ni musobia, nena ori musobia nyo. Katika kumuzi, furufige yaba deyo kufangoni. Te yaba deyo kozi ya tege dainzo tukeyo. Ngaruwa wa yaya wata mutegira. Niwa muletika kembera. Gawepi mamu, ngogenda yonge mbele kozechi. Ekaka nye. Kati alien sikini abantu bwe yakagoba kufango nyao wallahi junior singa abantu bayo ne bogera beba singo bunji abantu bangi bagenda kufango nyao ne baba bouncinga bulungi nyo olusi alien nale mereyo ne mukisenge nagaano okujjo kubu atanya mutinga why mute me. Don't call me please. Wama uliriza, juni ya mbade gamba, abayimbi banji nyo, neba selebu, awala waloza ati balina amanya. Awa genda kufango ni yao, alia ni nagano kubadamu. Nare mire yomu chisenge. Oshegera, alia ni simu tu waku, papirako. Alia ni yemutu kwa uze chintuwe cha magezi, na kudamwe chintuwe cha usiru. Gweno nyiga, geno na wama antu wamu kwa interview Kampala. Omubuze ekibuzo nga kitegerekeka obadde kagambo chiko gamba abawagizibo nti nze nkuze byebalina mitwe zaabi bagamba akuddamu ye kyawulira kyayagala kati oyina okumumanyira oshegera kati woboli mubayaye Franka tonyiga kati ye alien kye yakoze yabadde amanyali mukusaga na muyaye mubanda nanti ojja kitegeera kumba yomba na wa masuti kati wabitegedde
wabinyigi demu bunyigizi. Afunye ntondo. Franka wakose video yukende bitu vinji. Ngae mwage na kokero house. Ngae alien wamteka musenta abe na alemu. Bula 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 bula. Eiva detevieta agisa. Video na akajira wakati. Ebyange byebyo junior. Waluwa abagambye. Waluwa abakunganya sente musango ne zitatuuka. Kasaze bakunganya sizabwe nazo zali za ruseke. Mutima. Ate mwakuba oluseke ate munenengana mubadde ki? Five yeah. Sla mutima. Chemiuti. Yes, dictator. Junior, okusokera ddala, sina bigambo biwomu eri abaho. Abaho chagwani, chagwani, denembwe manje batajagala tegele. Nani, kizigo lero siri mufirusa. Okusokera ddala abaho, ekintu ekibiki yakoze kimu. Never outshine your man sita. Abaho badde ebweru, maulire gwali mu. Mubadde ebweru, buli wantu mwabali wo. Omusajja yakavebwe lukamera zimulimu mumwe kukutirizako buli muntu amuliwa na amuliwa never outshine your master baba watunuza mu boss wo kamera damabega na yoli mu maso omusajja akola interview nya wachu kila ku left right talabao kati abakolereki abamu olusi musirya musana temwe kubyeko kalifuwa mu nyaunya bitafanagana omusajja abakolereki okisegere muba de mauli buli wantu mwabaliwo azema mtunuza mu kamera ate guyagala muri ako kavimboke brother never outshine your master echo ngena chikubulira abaho echa kubiri oyino okumanya abantu chimo oli munabo abaho ngati mo wagambye toli muyayi abaho gwetaka kubera kumbi na police 7z wetaka kuwa na basajja abo bato ba fresh daddy muri abasajja abo oli mu oyizo mtu kakonga yavude ko data cha kujukira na kujukira nkera nagamba bangambi abaho namuyisizamu atenga amazima ngata cha kujukira okitegera abaho nabaho gori muntu chikachi ayagala okwera buli wantu nga soda owaye wena abaje mukwano gwange yanti setu teonga borowoza no andi somembera abaho yanti yampi sewo obulira chinyogero bakuyise ne wali eche yakoze yagambye geno nindire mu nyumba sanga yakuyisa kusange mu nyumba negwe gambye omusajja bamukola ko interview mwena mu mwenyigiriza buli muntu yenyigiriza ku ye nawe nandi badeze nange nabadde mbagoba abaho nina kubulira amazima matufu nabine no byogamba bisima yibiki atenze eno manyi gundi ate gundi na mtu ale wagundi ebyo tebikola waliwo time ngeze mbozi weso tezijja kula kati wali akasira kiwabaddemu abasajja abazze nga bayina vibe yabwe bayina kyebagalo yisawo ne bakulabisa byonna bye wazimbye bakumenye amayinja gonna baagamenye ne tumanya nti abaho bulijjo tumusuubira kuba 5-star jeno nga mutima abaho kumbe wachi kopolo abasajja amayinja baagamenye kati lero oli mukola damage control ne gyoko mukola damage control bongera kulabisa lwa nsonga oyambadde kaunda su tugeze mbasajja bambadde vesi bakolere ki kwa ina kuwela nga mapialo, ina gena kunonya interview zaabwe, gwa tuwale mpapleno, gwa kolachi, mbisele vya interview webito, dake bali. Kwa jia kusanga, nga tunakula visiza, olimu damage control, ate joko mokakasa, oyocha. Bwi joko mokujotu kakasa chino na chino, oyocha. Ogenda kuocha, oyoche. Ina changena nango kugamba chimuto, nyigavi neno vya dala vya kulo, echo manya bakula visiza mwako, bakutade woino kuja, buba buli joma nyo inawo oli kufangoni bakulaze tisebo inakubera side eri atabye bintu mbikola nga basajja abo balaba ba champion tebagala bali akoka vimboka mwemba de weru omusajja abadde mukomira nenga mauli mugawambi aba gwene fulu figa chukira babuli ya mazimu buli watu nga mwabaliwo kitufu okubye kebe enoneno enoneri neri bogamba bafangoni abadde batalabikira buli wantu bo wade basanyifunga gwalabikira buli wantu ne lawyer Nelo oye ya waleleza alieni omuja mukomera ti yaba deo kufangoni. Chitegi ya. Nego. Yaba deo sebo. Yaba deo. Echi lala. Nemu kamera tali huo. La maari. Naba saji yaba fango nibe njini. Ujuki la musangu mbade muagu wamba. Mazima mbade muagu wamba. Aka vimbo kabu mwaka tuwala. Bosu wabu akombi huko wa vimbila. Atela muenyeze muka vimbo. Wachite wako bechi kono. Abao. Abao. Omaniti no solo kwango ni mkwano kwa alien nenga ye bulaka badi ya takutegera. Bwichiri. Kiso bukera kwa. Agama mwana. Mwana kaya yoka chivanda kakone na mwana yenze mwana. Sika tegera.
Osoka e mkwano kwa ayu. Na kochi kelementi takutegira. Yes. Echi soka no. Baiza no kutia. Nibako na tovi kola. Nina moment ye yotu shahini ngeja kuwa weli. Nema usaja siwa angu. Siwa angu. Katino kakubuli. Obado chimanyi ito muhimi ya soro kama abegali ye neba kuwa goro. Na ya kama wajeta bimanyi. Nenga ya magani na kutikuli ninge mu. Five star mutima. Five star mutima. Wasn't go for me. Wasn't go for me. Naye pate je muri kumiga baga demsaja ba motadi. Umusoje bajia kumuzayu, kanakafu yoke mkola koti teka agala. Awanda manye vya koti, umusangu kwa kuchari mkoti, tebaku kola chi, tebaku tesa ako. Ndiyoga mwa mkuma furufika yaba nyonyo, furufika zolo na yaba nyonyo lebi ntwebitufu. Kati muta de mkoze pate, mkoza kafu ya bintu biti sana government vya mkola hivyo. Vya hivyo nyabu nyaba saja bando, mwuku nganya, mwuku ya mutuwalo mulamba, mwuja kusibio musajia. Mwena mulinga njuchi kumusajia zima nyafango ni mwagala kula ya government ya mwe ebiye bintu nejeje ichuri ya biyogira ko mwampuri ize burundi ebiye bintu nejeje ichuri ya biyogira ko mutima tu nzembaburi da mutisa government nga mkula kula bintu ebiyo mwina maje mwle sesimanyanga fango ni soja fango ni mkwaza vijia mwuku nganye mwena mulinga stele mwe Mutima zeku mbele inga tani mkufuwa. Mutima zeku. Nita ndiba bulida. So, junior kanyogireyo, akasemba yon zeveko, junior wa. So, echiru webati, junior zeche kumikereza na cho. Oba, nade nwenye abutaranga, we mwini kuogira. Obuzi wabuliwo, mutima atusa tugamba. Oba mumpulira, kati tuchiche tuwe tuwaga ya tuulirao. Ah, mutima ya ali okupu. Mutima mwia. Soko ze junior. Barista Timo, zeche njaga lo waga machiri chimu. Obanze nkede ni ukura video, njikozi uwabu sungu video, zivade zimpitiride kwenye baso buna zena suze nga mkaka mbote ingre. Chitufu, yo. Abaho, abako mbatona agenda mbate ni nubu wakabu wange, jori mukama wange. By the way, wane tonde de, kwa mkube wavuma, neba desa wakua obakabu no, obutwali mumutima mulungi. Abao ze mbade neba serebu, mbade na abantu abakoze amannya, ngabayi na ababasemberera. Tukoze se mubongo baffe ekintu kye bayita common sense. Katonda babata kuwadde common sense, tosobola kutambula. Ekyabaddewo olunaku lw'eggulo, alien skin kye yakugamba ogerako. Kati ebibuuzo weebiri, sooka ti junior, Chenja galo kugamba ne abao. Balista chogede. Abao amanyeba ne. Abao ategere kamera chijengenda mu. Walo uwele kere za nota birao. No omazeyo. Wazati junior yasomye mbeera. Olaba. Junior yasomye mbeera. Nkuwa domzindala ba. Mr. Katongo neze chesura kugamba Nze nganze Frank abao manyo ni msaji ategere nyo wadewa gamba ni msiru. Katongole, mbantu mbade nyomba nawe go mkubo, go gamba, go inobu kaka funga ari ya nisikini uya tomana, bulichimu. Katigwe nubu ngambe gamba chikumi vyona. Soko ze, nubu ngambe gamba chikumi vyona, kwa kie manyo. Nida kwa chimo. Agage iba itimi. Nida kwa nifaza. Soko ze, bana ya kamare ya kanjogere. Akoji mzotano uwe mbade mwe. Kwa ya tuena vya mbadezi yogenda kugera vili yao. No, na kamuanu kule kai. Uwaye, siri musiro kutuka kwa kwe kwe. Sipiranga boroza. Godfather kakuso, kakuli ye Godfather. Yogera bau na uwe yogera. Kwa ina ya jote zama, kwa makuhu. Atera agenda kudamu watu ni misi ni agenda na hii, ni agenda na hii. Mwana, kwe, wae dictator.
Franka ama nyumya nyumye mbozi fepi nyumya mbade ngamba bintu byona dictator nwo yogere bintu chikumize sobora kusa chiwanto sobora kogera yo supporting ali skin kuba bado mukuba ekyo kubiri mwenga abana abantu pwerabo mwarabye kino cyabade mu abasize mu rwobo ngira bigambo ngira bigamba abaho kiriza mazima ge gandi owaye gwendeka mwaba bade bakubali en skin katwe to inacho mpabura oba yanswazi zo bayakoze kigwendeka ekyo kimu kuba ali en mukwano gwango bayanswazi zo gote chikwata ko mwaba de bamukuba katyo mwesibako which is okay oba mwesibako tekina bizibo Which is okay. Ndaba angalie ni skini, aina byabula mu bingi. Omanyife twamuzimba era tulina okumubuulirira ku mpaka. Kubanga tulabye abalinga ye, ate ne gye bakomekerera tusobola okuteeberezaayo. Kati alie ni skini yajja tali pulani di, yajja teri amusuubira, yajja teri amutegedde, naye kennyini teyeepulaninga aye teyeesuubira. Wale ulide konti katonda ya kole chama gero. Buriyomune ache unya katecho che chama gero alien skin chari uruwareru. Nti wati alien skin wanted to be in the near future. Nga akola nti miyake yo 15. Njagala mberinga webaan kuata. Esiyo neguayo miyaka 10 njagala mberinga newenti. Yazuku kuna kurumunga aliecho. Ngane miyake kumite juwezeji ya liyalo ole zamu, netano, nekota ya jote ya wera, na abelecho. Kati ya chintu ya chimuta wanya, kuwanga ya liyayo ino chete gekera, tiyafuna bude buchete gekera, ya liyayo ino chikorelera, tiyafuna bude buchikorelera. Nebo ya liyayo ya galo kujia chibere, ainawe ya liyawo minga okujia wo, kati ya abantu awe ya liyage na baja onga wakadie, bavao tebakadie, bagenda tebetegese, yabagoba tebali rede, kati yali eniskini enugwe muriko mpitirivu. Tevola atumu gamati sebo tuwakuwa gira, oba chichina yecho kuba abantu, no, don't brand yourself such a character. Bagenda kukuba tukerewa no kumachaba bitunyumize, ngowese. Newe wananyumia bichinga guogenze wane Uganda bigwa, muntu wafane bigwa. Owe chitegele. Kati, abalabe bali ni skini bali na. Juni yokubanga wazenu obala gensonga. Kwa nsonga zoba doyo gira, zaba dentufu nyo. Lua kubanti ate, alieni skini tumutuwa langa chari u. E yaba da chari mukomera kati. Atoe nzate kukomera lila kusaweyo. Nenga biwaba doyo gira, biyaba debitufu. Na ye mukasera kaba da kabi. Chitegeza wabado ni mkusparking abalabe bali yeni balabe omuntu goba hizo kwe kwa atako kati wabela wagalari yena sigareyo abalabe venyini nga sari yeni skini ya chikoze baba deba sobolo kukore chintu wao ni bagamba wayae bali yeni skini walabe chibakoze walabe yena chibakoze ngatana vano yembo wakwa junior tiyabawa gira kati wako zenso vyo kugenda around there. Omuntu akuzanyira mu muzanyo nga ye just ayagala chirikinga kubali. Ugeno kakana ngeriso bali ye mbintu bye kisagiriro. Nenga ataba aliye nisibe bachikoze. Kati ya denso bibulu wola banga. Nga waluwa controversials.
togenda wo kubanga ayagala okundeetera ebizibu ti Junior ne Godfather aze bayumba kati Junior bwayita ke walinze omulaba jja kugoberera nakkuba engumi neekwasa amannyo gonna ne John ezikutula babadde bali wa Godfather babadde tebakwatagana oyo Godfather kirizo bagana nze first suspect omulaba ayita mbuisina. Aga, mwochi tegera. Ewe yaba denso vi, enene eyamanyu kusaidiyo. Gena gena ku... Uso vi enina, ngasina gena kwa bau. Gena ku Julius Katongole mkulu, wengkuja kona ichuse namba. Saka mtu kwezi jako simu na sigala konga akuba. Gena ku uso vi ya Julius Katongole. Julius Katongole ono, njagala musirike mu muigire kobi inji nyo. Julius Katongole ofunye buli kintu ekikusomesa ne Julius yiga simanyo bana oli ne bana eno ngenda vuma muvumi chovola mbabogolera ne mugamba kwata bubi nku Jacob kunyiga bize bodda ku simu Julius Katongole obuzibu bwe buli wawano waze ne okomerera alieni skini. Boka merali ya nisikini na umu ogera kobi inji. Ebi mubi yonnebi ya senzo obu inji biyabade bichamu. Ngabi ya kukonjila. Sima njiru wachi Katongole toti ya bantu. Sima njiru wachi Katongole toti ya uteweti ya bula mubo. Sima njiru wachi Katongole ensiguo jituwa langata ina future. Katongole walio tambula gagone bakuata mwado ringiza bakazi. Chava kuchi ne bakuata obutambi ne babu sasanya. Lwakuwa waluwa bakuina kobu sungwa wajia bakutambuli lako. Bano onyo kumali singo kumalao. Na ye chiva kuchi, chiva kujango lemera kubantu. Katongole wali kansala walu waga. Mpuliriza, njagalo chikuate bulungi vye kugamba vizyo kunyiza. Ne muzade wajia kugamba yo musaje ya kuburide mazima. Katongole wali we simbi yao kubwa kansale rubaga. Ngagwa kenyini gwe emu siwa bobi waini kuburi mukoro. Ngaburi wamu Katongole, Katongole Julius gwaba n'omu zindalo, gwa itaburi ayogera, gwaburi gwa emu siburi wamwe kamocha yonna, Katongole Julius gwaba n'omu zindalo. Katongole ne mujja mukwatagana nono omusajja bali bamuyita Alozias Mukasa. Obayo oyo wafako. Ne mukwatagana na Alozias ne mubeera omuntu omu. Ne mubeera omuntu omu. Muli wamu nga muli omuntu omu. Oli esimbyo okuba MP. Gwewe simbi yao kubwachi, kubwarodi kansala wa KCC. Mwachu wachukira mchitinge mbazi, ne mutandiko kwe upinga na omusajja, ne wayitambale ngo tandiso muo gerera, ebyavaamu bakuwereza omuwala, omuwala na je uo, musimanyaze kuyimbira Kyagulanyi nyimba za campaign, simanyazi ina, simanya imbire ne Julius nyimba za campaign simanya twale wa Kyagulanyi simanya twale wa kato wa Alozias Mukasa simanya bichibichi nobera no muwalo yo Katongole bwotyo ebyavaamu muwala wa mtu wale uwo yagende uwo yalete bifana nyinga alimo bokisazo nga azamba de nalitwala ku polisi atoseka ona Aisha Medebozi mu meeting nakutwala ku polisi na kuwabirambu wa mukwata na jaye bifananyi ngale mu nyumba echo kwa mwana jaye bifananyi nge nyumba ebwecho bwefanana na enga gwe bifananyi tolimu katte chimanyi soba ya furukinga atyo yingira mu nju uyo ne yakubisiza me bifananyi mu bokisazo Katongole ba mukwata mugwa musanvu ne bamusiba mpaka mugwa kubiri ngo bulubwedde era bulu olwagwa Katongole ba muta. Katongole binabyo na muganda wangeze mba manyi mwemoli bana wa people power. Mwari kona ange mba manyi mwemanyi, mbalaba mundaba, mwasome sanga binja wengeri yojita iteka mocha. Nechi numanyo Katongole kula bangu, utakule entano zikulete debi ziwe bienka nao. Nota ziigira muu. Ali eni skin ya kumibwa maje, UPDF, uwe, ainae night shift, ainae ne morning shift, uwe, akumibwa maje. Echo njaka na chikubuli. Juli ya soyo, juli yo. Zenamula wangane kutikitoko kunungarana gena wali ya nisikini. Nga akola content, nga limbi ambalo biyama jay.
Yakuza, kati omulabe yore da mazoku laba nti ono bayina olutano alien skin chonna che mukola bajja kulowoza kampu ya alien skin katongole weberere mu sigenda kukwatibwa kisa kubanna kubira ku simu eziwere nya nozo kuva lwava mu komera kubide ku simu eziwere nya noza guno mwaka gwe sikubide ngagambe bintu byebimu kati nyangambi gambira wano ku live katongole wegendereza obulamu bwo omaindingo orane Bobi Wine bintu ambye muogera tasola biogera muri wakalu nyo temutya muntu yenna obulamu bwa memoringa nti mwabu sadaka mutamburanga mirambo atakati gwe katongole orede zo testinga ko ku bintu ebimu kubanga nze bankubira ne bangamba katongole ali kibuye okiwulira bamusibye akamalayo wiki bbiri nti bamuvunana musango ki nti waliwo omuwala ne babimpeereza byonna ku WhatsApp ne njagala ogendayo Malende n'angamba Shamim Malindi katongole mulekeeyo kubanga bona amujjayo bona agezaako mujjayo kigenda kujja kiwalaale mawulire bamumanye ate ezo kesi bwe zigenda mawulire ziba nzibu zaakuggwa kati twali mulese ne twefuula abatakimanyi abereyo silentire bamutwale ku limandi limandi weggwerako tumujjayo bujjaveyo era bwe kyali limandi emyezi mukago olwabo okuggwako katongole bakuta n'omusango tomanyi waje gwalaga n'omuwala yadduka yagenda Saudi akuba kyeyo okisegeera kitegeeza omuzannyo guno baagukubala nga tolina beera mu kalulu naye ng'abamanyi eby'omunda bagamba byava kukwawukana na munno gwe wali oyina ebyama nojjanga ku live ng'owoza nze gwe nkumanya okuva wansi mpaka waggulu nja kukubaze nkwabye biki biki teweesimbawo n'obulamu baabulinnyamu ne bakuteekako ne kirikodi ne bakusiba so katongole nkubuuliriranga mukuluwo nkubuuliriranga mukuluwo nkubuuliriranga muzeeyiwo mind your mouth n'ebigambo byoyogera ku bantu totya bya bulabe tofa ku bulamu bwo gw'oyogera bwogezi lowooza nnyo ku fyukya yo katongole kuba okula ebigambo bye wayogera ku alien skin byannakuwaza nnyo sikuba nti alien mukwano gwange wabula natuuka ne neebuuza naye ono omwana atayiga bino ebigambo ddala ne bw'oba osasudde nze nsobola byogera kuba olinawo otuuka n'olaba nga ddala ddala kisusse kati katongole kakomi awo ebisigadde obimanyi kangende kwa Abahoo nina malira kwa Abahoo bana basige na bagi ndako batimo Abahoo onasonyiwa nze nakoze ki tewali ari walo bengende okwogerako na abalita akugerako kali timo ngena kwogerako ki njo fumba chai obo fuma ababesiri waza Choka my brother go be fast. Oh, ina intelligence. But and some mukoba ngachari ku code. Aba ngena kubulira ebigambo bino. Sandi byogedde kwaibera byama byabantu ne kambyogere. Abao omuganda no munyankole natural rete bagalana. Buliwala ba baganda. Bebabera no munyankole omu babaloza ababega. Burwala baba nyankole babera n'omuganda omu baba laba tabajamu azeba sabiriza ayagala kiwano bamusosola kati kye kyabadde kigobya obusosoze wakati waba westerna n'aba central wallahi ne bwokolota tebusobola kuvaawo bwaviira ddala ku mirembe gy'abafuzi b'amatwale nti ne ankole yalwawo nnyo okuyingira mu civilization kubanga civilization abafuzi b'amatwale baagisomesanga Buganda Buganda n'esomesa region zindala ankole yagisimbire kuli y'ensonga lwaki olaba abanyankole si bakatuliki nnyo si basiraamu nnyo kuba ababuliranga eddiini baalinga Baganda
oyo kabaka wamwe yabagobanga n'abagana nabagate mujeno kubanga Buganda buli we yagezangako ku expandinga yakubanga nyankole n'ejisimulizako ne Tommy n'ebizibu yabwe bingi kati heti eyo eri genetically modified mufe chovolaba nti bakuyisa owe NRM nayenga ne full figure we NRM nayenga ne mayinja we NRM nga ne uhuru we NRM negwe baganye chogera ne bagirimba nti we gwo we NRM kwanyaka lotunule mu bavubuka nga abavubuka gwo we ke yabaddewo ali proud of being a westerner around there simanyo bona akitegera nga bwenkirese ne bakitwala bubi nsabo kitegere nga bwenkirese kandi ekyange kitawa chiri genetikale mu bantu kwane wojaga nyo na atwaga kugama bakulaba mu olwambega atenga amazimo oli munnawe naye kali batunulaba kana yono musajja banne bonanga tebazze je lwaki yajja je lwaki lwaki ono yajja kita anedda gomenye gwali we nare muvayo aina ekigambo kyayagala okwogera naye akisalako iza ya kintu nkirabye nnyo buliwobeera mu Baganda nga wajjuddewo banyankole endaba gye bakulabamu buli lwobeera mu banyankole nga wajjuddewo Baganda waliwo era statements eziyitingana Abaganda bakulabanga yagala obabega kati ekyakubiri ekyaleese n'ekyo walemedde nnyo mu kasajja okuva wali nga obeera ku ttaya nako olinga musipi akasajja ne kabikaminga suspicious ne keebuuza naye ono akolanga ani tera kuswaziza wabula njagala okiyogera kyale kisuse ng'olinga bodegadi wetu muva ku lusuku kati oyali eni skini gw'olaba alimu abannakigwanyizi bangi naye bannakigwanyizi buli nakigwanyizi alina ky'anoonya alabe ng'amusemberera kati bannakigwanyizi abamu babeera bawoza ako oyombega oyombega oyo oyombega oyo musajja oyombega oyo ava mu gundi oyo alina obutwa oyagenda kute kati ali nisikini ebigambo biraka byatuuse ne bimujjula nga bamugamba eno bamugamba eri kuba n'ensonga weyavudde akyogere yannemye okutegeera ekyasinze ebimu ku bye baŋŋamba ebyamunyiziza ze sete zaafunanyizibwa mu linnya lye zaataafuna ng'ani azikuŋŋaanya olwo bwabali ku musango ogwo alejizo sente zaali nyingi kubanaaaatongole somwendeyo katono nze nalinnya mu bintu byali enisikiini ne mbagamba kubanga omulembe gwonna baali bano na bbeyiro kubanga emufuna bbeyiro musigala mutambulira ku musango ogwo ng'era ebanoonya ssente nze nkimanyi nti abantu abasooka okujja okukuyamba eyo gurupu n'ogimanya ngimanyi yonna ekibaleeta si kuyamba ggwe ekibaleeta ku attracting abaherepers babeere ng'obuyambi babutuusiza ku bo ogwo muzannyo ngumanyi ne bwe gutambula n'engeri gye guli layini mmanyi bulu nnyo layinizi zaagwo ky'ovola nalemeddeko nnyo mugende munoonye ba complainants mugyeyo omusango kuba nkimanya omusasula lumu era ne babanoonya nsambyayo naye nekkiriza neewanika wadali eniyadde agikubye ekigo ate naabadde egenda luuzinga nnyo ku linnya lyali ezimbidde ebbanga netuyamba naye n'ekivaamu naye bw'aba yanyigidde ssente Abahoo si yeyasonze ssente era Abahoo simumanyi ku basonda wabula mumanyi ku be basondamu Abahoo waleseyo mmeka soka otuweeyo kati twalina mugaso oba totuwadde kati Abahoo aba yatutteyo bw'okola ekintu ne weerabisa vaawo ko weeyongereyo naye buli lw'osigalaawo oleeta ebibuuzo abasajja baatuuse okuba n'ebibuuzo nga lukumi fena twali tubyebuuza kuba bamba baku kamera eno naye nga balengera buli ekigenda mu maaso beebuuza oyo y'ani oyo ayagala ki ne lwaki ye nokera ku kooti ssaawa 12 omusango ne bagusala paka ssaawa 12 obwekawungeezi okyali awo beebuuza okolaaba tali mukwano gwo oba oyina kyokimye naye ate nga nze Abahoo nga be mumanyi yatalina kyanonye musajja atwagala nnyo yiwayiwa omubiri mu banne
Tugenda tuzike data wa junior yoyo era twaliyo fenna ne tugenda tuzika najivuga najikala katamba akasese sise 13 kanti abata kumanyi nyo bo babera walinga batambuza lugambo oyayagala choyo oyo jokino lingo konjeru abali wali bonna bali namwe kibera kyobuchosochobu sosoze gwe batunuli yabo no betekirize Mwalo na habari imba amanya, nga sigawe na achusa amanya gena, utu bala bau. Kadebi alia ni skini, wabada la chariwo, echo jache musonyi wako ye vibamu, mikwano noru wanabaru wana, bimba ba true friends, noru wanabaru wana, nebe kubamu awo, nebe uweleze vigambo, noteka ye vibio, enchano basanga, nga wali babiri bali mkugea. Gwe yawa ingi demobu ingizi, kadebi dobi tuwala nga chikuru. Na ye bintu byokubola nokusosola ojja bigumira ebyo byankugambye sali bikubulidde n'ekyo kiri genetiki kiri genetiki tekisobola kera kumacya ne kivaawo kale nja kusembya aliyeni skini ye buno obubaka bubwe aliyeni skini yali nyamatoke g'abantu mangi yali nyamuswaga ly'abantu lingi Yali nyamu mbele ya abantu abayaye tebacha vimba alien ya vimba. Esawe no mtu kwa kuata ne tugena itujula kukoti. Fena abagenzo kenga, abagenzo keneka, abagenzo swama. Yali Bobi Wine. Amanyo gatute. Sebo nae bakuata. Nojae mpaloze ziriezi komeno. Sebe chochichamu saga lorite kate propaganda. Umanyi chige ya lakina yu. I'm not going to be able to do this. Nekagena nekakise wako kumpaka. Waya newazi kagobia. Nebaka kube ngumi. Akasajja kare mezamu waya. Ero kwa kakaka. Injagala tuwa ulivuli ya yomu utuomu. Ngatasa sude mafuta gaba boda. Ngatasa sude mutuaru. Kabe munabi abu fuzi wanu mu Uganda. Asobolo kola alieni skini cheyako zenga si Bobi Wine na Museveni. Omu, intimamu kute, ebizibu nebija, ate waba kuongeza ayo beiro ndala. Machi ndia yenaba deja kujulawa ya yu kufewala. Baba azoka kutia kesi, nga mama njimi andibangeli ya sipapa. Bage ndo lava, bauru baze, bagundi baze, bulimu ya enagu manti, wenage enda yote baje kukwata. Juki na avali kuganga ya liya nisikini ya avasinga baadiko wa krimino. Basoka kutia nishukia baga. Bali bakrimino. Kuliko bakrimino be nyini nga bakrimino. Elari ye ni ungabo ya komiyeo. Guno gubere mulimo gwe. Okudiraka grupu wako. Akere akagobe uwe. Bajenga kula bako oba weyo lunako oba sande. Na yesi gaza abakumi government ya kuwa. Government ya kuata abakumi leba kuwa to an extent yovo kugoberezo mkumi mpaka mukomera sigaza abo banu sima aba isima mijagulo sima nyaba ibulaka badia sima nyaba banu walo chine chimpi bachita chani eja chimpi bachita chani echo chikomanda mudogo Waluo bonabe jeko. Kubaba abana wako remi sango. Nibaji kore na mukamera. Zembabu ni ya mazima. Te wali uo nsonga ya kwasa ibula kabadia. Mubulago wa katisi. Eyo video mukirize mugane musechuri tejeri. Te wali uo nsonga ya kwasa ibula kabadia. Mubulago wa nobati. Toloza anti nobati yele takwari ya nisikini no mutimu omurunja apana. Anonya venue. Walivirayo kuogela nga towacha reverse.
kati abo bonna abaana mugera ne mukuba omuntu ne mumukwata mu kamera ne mumulaga ddala ebabeera ng'abantu bo ng'abakyaliibo kyekibakubisa abantu ne babateeka mu kamera gwe tulaba nti abo abantu balinga nga be bakutumamu bagende nga bakucekinga emaaso n'emabega kubanga twatunula engeri gye tubuzaabuza ebintu bya nsambya nga kamera weeziri nga talina w'oyinza kuwolereza ng'olina woza kimu mugende muteese bajjayo omusango mugende muteese ensambya ebiveeko mugende muteese bino na bino era nammwe ne muwuliriza ne mugenda muteesa naye nga tubagenda mu kuwoza at least alien skin ku misango ena waleja singisibwako omusango gumu naye nga lwaki abo abaana abatambula nga bakuba abantu bajja kuba atakubikanga kati nzanyini skin ne bemwogerako ebyenkanawa tosobola kunsanga n'oŋŋamba nti weetonde ze seetonda akakati godfatherbakusaze mukona weetonda ne bwe wansanga wa abokugalaji nali bwomu nemba pulayinga kadiwulira naye njagala obuuza omuntu wano agende ku galaji galaji yamala wiiki mmeka nga tekuli alinnyaku Godfather kenjalo kugamba nga mbawo tanajja kusookera ddala njagala otegeere kigodfatherbakukwatagodfather kyenjagala otegeere ekisookera ddala njagala lindako obwedde oyogera motoka yajja neeyoola abantu abawera omunaanaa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  kyenjala okugamba nja meseje na mwenna mugifune ku kabinja kano nti kiriza oba gaana eyasooka okuteekawo embeera mu ghetto yali pulezidenti waffe wa Uganda Kyagulanyi Robert Sentamu era mumbeerayonnaaimukuliriza pulezidenti wa Uganda Robert Kyagulanyi Sentamu ekyo sikimenyawo ge mazima ninako njogere obwedde oyogera leka njogere lindako owuliriza oyogedde ebyekira leka ogenda kwogera tulisipekitinge Robert Kyagulanyi Sentamu Bobi Wine essaawa zino you cannot compare him n'omubbi wa kasimu ekyo kyo mujja kitegeera abamu temwagala kubyogera oli keesi eyamututteyo yakubba ssimu ekirala godfather kyenjagala otegeere